Amanya gange, nze Alex Nsubuga, era nga nkola nga Public Relations Officer owa Rights for Maids Association Uganda. Era nga ekitulese olunaku lwa leero kwe kulaga obutali bumativu mbwaffe eri omukyala Jennifer Nakangubi engeri gy'akozesaamu ebigambo bye ng'atyoboola omulimu gw'Obwakadaama oba ogw'abakozi ba waka. Tufunye complaints oba okwemulugunya okuva mu bankubakyeyo bangi nnyo okuvira ddala Nakangubi atandika okubayisaamu amaaso era ne batusaba okulaba nga omukyalo ono tumwogerako kubanga munnayuganda nabo baganda be era bannyina be. Lwaki abatyoboola, lwaki abatyoboolera omulimu, alinga abalemesa, alinga abatiisatiisa obutaddamu kugenda Bulaaya kukola mirimu so ng'ate emirimu gyabwe giyamba nnyo okuyimirizaawo eggwanga lino. Gavumenti egijjako omusolo so ng'ate n'abantu baabwe abasigala kuno abatalina mirimu ababundabunda kibayamba okubeerawo. Bagamba nti bafiiru bawaayo obulamu bwabwe kubanga gye bakolera si waabwe tebalina bye babayita era essuubi libalika waabwe. Kibakuba enkyukwe okulaba ng'ate eka gye balina essuubi ate gyeva abali balamu. Naffe ng'aba Rights for Maids abaliwo okuwolereza eddembe ly'abakozi ba waka kwe kuyimukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi ne tusalawo okukuba Nakangubi Jennifer mu mbuga era nga baloya baffe bamaze okwasaganya ensonga ezo era ekiwandiiko kyatuweereddwa era naye essaawa yonna kimutuukako Nakangubi Jennifer aveeyo yeetondere eggwanga wamu ne Bakadaama kubanga tetugamba Bakadaama bokka bali ebweru naye waliwo abantu baabwe abasigala kuno nga badabo kibayisa bubi abantu abalala abaagala okugenda naye nga batidde olw'okubanga abalaba nti omulimu guli gw'abasiru gw'abantu abaalemwa. Kakati kitegeeza byonna tubigatta wamu abayeetondera eggwanga okutwaliza wamu wamu ne Bakadaama. Kale nno y'ensonga eri mu ddiiro olunaku lwaleero yetuyisiza press conference eno okulaga obutali bumativu era Nakangubi Jennifer tumuwaga abuwi yeetonde kubanga gunsinza aliwa bitono singa yeetonda n'amala era n'addamu kyekimu kyeyali singa yeetonda n'amala n'addamu era ekintu kyekimu ate kati okwetonda kwa kukomyawo buli muntu ojja kumuwaayo omukisa mu buli nsobi gy'aba akoze okwetonda kuba kukomyawo ku ludda agenda kusibwa kubanga tukkiriza nti tewali ali waggulu w'amateeka tujja kugoberera amateeka era ajja kwewozaako bw'anaalemererwa asibwe kubanga amateeka bwegatebegalagira. Kale nno y'ensonga lwaki tuli wano olunaku lwaleero emiranga mingi egibadde giwulikika kwe kusalawo tutuuse naffe eddoboozi yaffe eryawamu ery'eggwanga. Kati nga bo be bayita Bakadaama oba bankubakyeyo bakkiriza singa Fullfigure yeenenya oba bo baagala ensonga zino okubanga zisingawo buli mu buli mbeera omuntu yenna bw'akkiriza ensobi ye era n'akkiriza obutagiddamu kuba okwenenya kwa Jennifer Fullfigure tegugenda koma ku kugamba bugambi nti neenenyezza wabula kuliko obuwandiike bw'alina okukola ate bw'amala okubuwandiika era ayite press conference agyenenyeze kubanga kino munnamwe muli bannayuganda era yenenyeze eggwanga okutwaliza wamu. Kati ebyo byonna bw'amala okubikola ate ne tumuddamu okumulaba ng'era atyoboola mu ngeri y'emu awo okusonyiwa kujja kuba tekukyasoboka aba alina okusasulira ekyo kyakoleredde. Amanya nze ntumba Chalo Tagnes na nkola mu midia olunaku olwaleero twogera ku mukyala tuvumirira ekikolwa ky'omukyala Jennifer Namutebi Nakangubi Jennifer
eky'okuvumirira abakozi oba Bakadaama in simple terms. Bana abantu tebakeerangako ku makya ne basaba nti nno kaŋŋende nkole obwakadaama. Mukama bwe mmala okusoma oba Mukama ensi ennemeredde kaŋŋende ku bwakadaama. Takeerangako ku makya n'akeera nga kye kirooto kye. Naye oluusi embeera yeebakaka. Nze ayogera nange nali ngukozeeko. Manyi ki kye kitegeeza okukola ogwo omulimu. Buli omu amanyi ekiyumba kyalimu bwe kifaanana. Bwe kyenkana, bwe bamuyisa, waliyo eyo omukozi akola nga tebamusasula musaala gwe. Kati wano ffe we tujjidde Rights for Maids Association. Tuzze kulwanirira abo abatasasulirwa, abo Bakadaama abaguze ebintu byabwe. Ne bibulankanyizibwa abantu be balowooza nti beesigwa, ffe tujja tuzze tukole investigations. N'obujulizi tubuteekawo ne tugamba nti twazigenze ewoono yatutumye eno. Ebyokwogera ebigambo aganene agagambo aganene waliwo abava wano. Waliwo n'alowooza essaawa ya kaakati okusitula agende naye tamanyi ki kimulinze. Okitegeera tamanyi ki kimulinze eyo mu kiyumba gy'agenda. Naye asaba busabi Mukama nnyamba nsobole okukomawo. Famire ye mulinze. Lwaki gw'oba ovumiririra omulimu gwa munno? Waliwo omuyimbi gwe sitagenda kwogera amannya. Yagamba gwe kola naye ng'oyonja mulimu gwo ate teri mulimu ki? Mubi. Okitegeera nali mbaddeko Kadaama naye kati ntudde wano. Kino ekintu mukirowooza bbanga ki? Mwamaze kulaba kubanga naye alina abantu by'atadde emabega y'emitayimbwa okugamba nti no naye bamuvuula. Oba namwe mwadde mukirowoozaako okusinziira katami nga kabadde katambula? Sinti tubadde tukirowoozaako ba sinti tusinziiridde ku butambi bwe bukoze ki? Obwo obutambi obufulumye ng'alina baasibisizza. Fullfigure ayomba banji oli wa media, right? Banji babadde ayogerera. Gw'alinako obujulizi ne gw'alitalinaako ki? Bujulizi. Okitegeera? Bano Bakadaama be twogerako. Ky'ogamba buli agenda ebweru oba omumanyi. Gw'oba togendangayo lwaki oba ovumirira omuntu oyo akirimu oba yali akigenzeemu. Nange nali nkibaddeko naye sisobola kutuulawo ne nvumirira ekintu kye nali mbaddemu. Okitegeera? So twagenze okulanga enough is enough. Okitegeera? Abaana abo nabo bakomplaininga ku social media. Bannange mutuyambe, gavumenti mutuyambe, ekibiina kizze. Temutya abali eyo abatulaba, temutya. Ne Jennifer Fullfigure, muntu nga mmwe, vaayo olwanirira eddembe lyo ng'omukyala. Nga gwe omukyala, kubanga ennamba esinga tulaba y'abakyala n'abawala bato. Emirimu bwe bamala okusoma, ng'emirimu tewali, wabula eddezi lyokka eribaawo nti balina kufuluma wano eggwanga. N'agenda mawanga g'Abawalabu okuba nga anoonya ekikumi ate famire ye ng'agibeezaawo. Wekyakutuukako oba wakiwulira, okyakuyisa kitya mutima gwo? Nze kye nsobola okugamba bwe ngattagatta story yange, kye nsobola okugamba, I just respect all Kadaamas kuba bye tuyitamu bingi, ebikamo bingi. Ekiyumba kyange tekyenkana n'oyo omuntu andaba saawa zino ge mazima. I just respect them. Era bwe nkusanga n'ongamba nali nkozeeko mu kiyumba, sirowooza nti nsobola n'okuyisaamu amaaso. Oba gwe oyina ky'olagawo oba toyina ky'olagawo. I just respect you. Kuba waliyo abatasasula na ssente. Okitegeera? Waliwo abatasasula na ssente. Naakola naga muntu ale ku office. Nga naye ate era ne bakama be ne bagaana omutuusa ku office. Nakomawo nga she's penniless. Waliyo abamu abali ebweru w'amawanga naddala Bakadaama abo erinnya eri ayatiikirira abaasazeewo okuba nga batambula nammwe endowooza gye baze because bo waliwo abamu abalina endowooza egamba nti bwe mba ndi eri sisobola kuvunaana muntu ali eno. Because sisiina ngeri gye nyinza mukwasaganya wabula kanvume siina kyakola anfe n'ebizibu byange. Mwayogeddeko nabo era nabo ne bakkaanya kubanga mutambula namuno. Yeah, we do talk with the maids. Twogera nabo era tulina lawyer. One rights for the maids wejjira.
Oshitegeera rights for the maids wejira ne kuranirira. Oba oli eyo mu kiyumba tebakusasula tujja kutuukako mukwano. Tuyinayo abali ebweru. Tujja kutuukako, tujja tukutaase. Totya. Totya. Era social media handles tubeerako. Okay, omulabi era yandibadde nga ayagala okumanya nti gwe ogamba nti wali ogenzeeko era owulira nti omanyi kyekitegeeza Kadaama kyeki. Yandibuuziza n'agamba nti wava ebweru wasalawo okujoininga kino kibiina oba ekibiina kino gwe waabeedi n'ogamba nti twekwatakwata ne bannange okulaba nga eddembe lyaffe nga Bakadaama oboolyawo nze nvuddeyo waliyo era abakyaliyo waliyo n'abakyagendayo okuba nga tukwata ku kkumi lyabwe. Kansooke nkutereezeemu kaawo. Ekibiina sijja kugamba nti kyange wabula wakijoyininga otya oba mwakitandika nakijoyininga ntya ebimu sigenda sobola biggambira ku mpewo goge mazima naye ky'oba omanya nti nannyini kyo yali ayina kyammanyi kate naye akimanyi nti nno nali mbaddeko Kadaama okitegeera so tuli ttiimu okitegeera. Naffe team tuina mukama waffe okitegeera. So sijja kugamba nti bwe navaayo ne nzija ne kitandikawo nedda tuli team. Yeah, we do team work. Abantu banjuze bulungi ekibiina olwedi wasanga obedde wekiri kitambo. Yeah, nga wekiri. Oh, ne balaba nti oba oliawo engeri gy'ogenzeko eri omanyi obulumi bwabo abali eri. Buli gw'olaba wano ono yayogerera ekibiina. Nze ndi wa media wa kibiina era nina n'ebirala byenkwasaganya okitegeera mu kibiina n'oli omwami wa finance ye vice waffe then yo mukyala Jennifer ye mukulembeze waffe so si nabumba Jennifer nabumba Amanya nze Mutumba Aaron Mumbowa nga nze vice chairperson mu kibiina kino ekiyitibwa Rights for Maids Association Uganda. Ekibiina kino kitaba abantu abakola emirimu egy'okuyambako ewaka betumanyi nga ba maids mu lunyanyimbe oba betuyita Bakadaama nga bwe bazzenga babakazaako mu kigambo ekyo ndowooza kya Luwalabu. Ekibiina kino kyatandikibwawo abantu abasinga okuba nga baali babaddeko mu mulimu guno era ne twewa ez'omumba ne tutandika okuba nga tukumaakuma bannyinaffe okuba nga batwegattako tubeere n'eddoboozi eryawamu okusobola okweŋŋanga ebizibu ebitulumbagana kubanga mu mbeera y'okukola omulimu gwaffe ng'abayambi b'ewaka mujjiramu ebizibu ebisoomooza bingi weewaawo woba nga tosobodde kuba na ddoboozi lyawamu temusobola kuggusa nsonga eyo kubanga muwulirwa kale omutima ogwo gwe gwavaamu okutandikawo Rights for Maids Association Uganda era nga kitandikibwawo chairman wange nga ye mukyala Nabumba Jennifer mukaseera kano tasobodde kubeerawo kubanga ali ku mirimu mitongole egy'ekibiina naye nze nga vice we ne PR n'owamawulire wamu ne bannaffe abalala mu kibiina tusobodde okuba nga tujja okuggusa ensonga eno. Rights for Maids Association nnene ekyenkani down tulina ba registered members abataka wansi wa 14 nga bano be bantu abazzenga bagenda bakola abayagala okugenda okukola abaaliyokko n'abo abalina bannyinaabwe kinene abali wabweru n'abali kuno okwaboobwe ku Uganda. Olunaku lwaleero tuzze okulaba nti ku lw'okusoomoozebwa bannyinaffe kwe bayiseemu nga banyigirizibwa era nga balumwa ku lw'ebigambo bya mukyala Nakanguubi Jennifer amanyiddwa ennyo nga Fullfigure ku lw'obutambi bwa zenga recordinga ng'atyoboola ng'ayogera ebigambo ebitayisika mu kamwa
mukuvola banyinaffe ku lw'omulimu gwe bakola abatalina na kimu kye baali bamukoze. Banyinaffe abo kwe kutusaba ngaffe ambulera yaabwe nga association mwe beegattira tubeeko ne kye tukolawo. Kubanga ffe tugamba nti nno eddembe lya Bakadaama nalyo kkulu nnyo, dino protectingibwa. Eddembe lisobola okutyobolebwa mu ngeri nnyingi. Omuntu naaba bayogedde bwogezi n'akuvuma n'akuwemula, osobola okuwulira nga tukyali muntu nga tukyali kigasa eri mu bantu gy'owangaalira olw'ebigambo omuntu omu by'aba ayogedde. Jennifer Fullfigure takoze VDM wabula akoze obutambi bungi obw'enjawulo bujjanga mazzi buli kaseera nga butyobola bannyinaffe. Era tetumanyi kigendererwa ki. Naye twagala olunaku lwaleero okubategeeza nti Jennifer Fullfigure tumututte mu mbuga z'amateeka. Amateeka gamulamule asobole okukimanya nti Uganda eyina amateeka kwetambulira. Tukakasa era natukkiriza nti nno mukyala Nakanguby oyo Fullfigure tali waggulu w'amateeka. Twamaze okuinstructinga Barrights for Maids Association ne bawandiika eno come notes era ng'egenda kuba ng'emutuukako omukyalo oyo wonna w'anaaba ali okuba ng'avunaanibwa nga tumuleeta mu mbuga z'amateeka. Mama ade nakumeka okuba nga ekiwandiiko ekyo kimutuuseeko. Olunaku lwaleero mukyala Nakanguby ffe nga Barrights for Maids ekigendererwa kyaffe ky'ekyokuba nti tumukangavvula abeere ekyokulabirako eri abalala. Tujja kukirowoozaako, tetwagala ffe tumukake kwetonda nga tayagala. Bw'aba ng'alaba kyakola kyekisinga y'ensonga lwaki twaddukidde eri kubanga it is an alternative employment wano mu Uganda we yafuuka if not Africa at large. Twetaaga kukolera wamu gulongoosa kubanga ekikulu kiri nti bannyinaffe bangi abaganyiddwamu ne families nyingi eziganyiddwamu nga ziyita mu mulimu guno ogw'Obwakadaama. Yeyo ensonga lwaki Fullfigure tetusobola mmuleka kuyinaayina. Era guno gwe ogenda okuba omulundi ogusembayo ogenda nga Fullfigure atyoboola abantu abakola emirimu egiriwo mu butongole mu mateeka. Amateeka gajja mulamula kabeere ng'ali waggula atya. Era tukubira omulanga n'omukulembeze w'eggwanga kennyini. Kubanga tukimanyi gwe kennyini ku State of the Nation Address wayogedde kyenzi gy'okuyita mu lunyanyimbe kye wagambye gross net product. Ffe nga Bakadaama oba Rights for Maids Association we greatly contribute to that kubanga tuleeta waneeno foreign exchange oba kiyite tuleeta waneeno tuyambako ku nkulaakulana y'eggwanga nga tucontributinga ku gross national product. Kale omuntu yenna wenjagala okwongerezaako era kiringa kibuuzo kyange era nina obutambi obumu bwe nalabye era ne mpulira ku maaso ku matu gange nga we ndaba n'okulaba ng'era abamu abali ebweru bankuba kyeyo nga be bagamba nti Fullfigure ayimiridde ku ssente zaffe ayimiridde ku musolo gwaffe because ssente ze tukola zituukira Uganda. Kituufu kye boogera oba babadde ekintu ekyo kituufu era tujja kukyogera technically. Wali eri kye nayogedde ekyembadde njogera gross net product zino nga ze ssente eziyingira mu ggwanga nga ziva mu bannansi abawangaalira wabweru w'eggwanga. W'otunuulira bannyinaffe bangi abali wabweru abakola tebalina investment name gye bakola eri ssente zonna ze bakola omusala we bagufuna we baguweereza wano kitegeeza bakontributinga kinene kukulaakulana kw'eggwanga. Ate Fullfigure naye kwava n'asasulwako omusaala nga tuwulira nti nno muyambi wa pulezidenti n'asobola okubeerawo. Kale ekyo yandibadde abeera n'okwebuulirira muli okukimanya nti nno eno industry yeetaaga protectinga na kujja twegattako okulaba butya we tusitula ddoboozi ly'abannyinaffe okuba ng'omulimu guno gulongooka. Era awo obunyiikaavu bwaffe we buva nga Fullfigure tukukoowoola yonna gy'oli okuba nga weddako ku mpisa zo wabula obudde bukukeeredde. Yanza akasembayo muku. Mpozzi nze njagala kutegeeza bannayuganda bonna ne Bakadaama okutwaliza awamu oba bankuba kyeyo nti beesuneko olw'okubeerawo kwa Rights for Maids Association Uganda
ekituufu tuzze kubazaamu ssuubi, tuzze kutereeza byasoba. Okutandika okw'ekitongole kino kwagenderera oluvannyuma lwa Bakadaama bennyini okulaba bye bayitamu. Kakitegeeza nti obuweereza bwaffe butuukira ddala ku ebyo Bakadaama bye baagala, bye baagala bye tukolako. Ne mbakoowoola banina essuubi nti njagala kugenda kukuba kyeyo, toggwaamu maanyi lwa bigambo bya Jennifer Fullfigure Nakanguubi. Omulimu gukyagenda mu maaso, osobola okujja wano n'otwebuuzaako nkoze ntya, ne tukuwa guideline entuufu n'olema okutomera. Ate nga tonasitula kuva wano kugenda Bulaaya kukuba kyeyo, kyandibadde kirungi n'obeera registered, n'obeera ng'eddembe lyo liriko abalivunaanyizibwako. Obuweereza bwaffe tebukoba mu Uganda mwokka, bugenda ddala e Bulaaya. Tuyina connection ezimala n'ebitongole ebitwala abaana ebweru n'eri gye bayituukira. Era twogeraganya buli lunaku ne bakama b'abakozi, era ffe tetwebaka wano ku Rights for Maids. So kati mbakakasa nti eddembe lyammwe bwe tunaatuukira mu 2024 tujja kuba tukyalina mwana afiira Bulaaya, tujja kuba tukyalina mwana atukyalingibwa Bulaaya. Era tusaba ebitongole ebivunaanyizibwa ku nsonga eno, naddala nga Ministry of Labour, Gender, abakolaganewo tukolaganire wamu, tusobole okubanga tutereeza ku mulimu guno, kubanga abaana bangi bafiirayo so nga ate baba bagenze kugatta ku ggwanga lyaffe. Kakati tubasaba tutambulire wamu mu lugendo luno, era abaana temuddamu kweraliikirira, mutwebuuzeeko, tujja bagayidinga bulungi nnyo ku ntambula zammwe n'eddembe lyammwe. Tuyina ebintu binnyo ebiteekebwateekebwa mu Rights for Maids okulaba nga omulimu gubanyumira. So tebaggwaamu ssuubi lwa bigambo, naye nga ye Jennifer Ekkooti yatandise dda okumulowoozaako, bamulindiridde. Yeye bamulindiridde, ngamba Fullfigure ba Jennifer bangi, Fullfigure oba Nakanguubi, Kkooti ye mulindiridde. Ekimala kimala. Namwe mwebale nnyo aba media okuwulira omulanga gwaffe, ne mujjanga buli kadde era temujjanga okwo. Nsonyisobasinkanako mwaba medias houses mwena abasobodde okujja olunaku olwaleero. Nange nvumirira ekikola kya Fullfigure omukyala Jennifer Nakanguubi. Avumirira nnyo abakozi Bakadaama bagende ebweru n'abavoola n'ebigambo ebinene nnyo by'otasobola n'okuyisa ku mpewo. Ebigambo ebyo abamu mubimanyi kuba muba muliko ku social media mumulaba, era twalabyeko nti waliwo abantu beyasibisizza, abamuvodde, abamwogerako ebigambo ebinene nnyo n'anyiiga n'abitwala mu mateeka. Kati nnyabo Fullfigure naffe tuvuddeyo ng'ekitongole ekirwanirira eddembe ly'abakozi muno mu Uganda ssaako n'abagenda ebweru. Nyabo oveeyo owetondere eggwanga, wetondere Bakadaama, lekera okuvvoola abaana. Nange nali nkozeeko ebweru, tumanyi kye tuyitamu. Haseba y'amaanyi, tewali akeera ku makya. Natubeera mu biyumba ebyo nga tumanyi ki kye tulina okukola. Tusaba programming akomyewo talina ssente, fine. Tomanyi oba babadde bazimuwa mu bujjuvu oba abadde alina ebirala ebibadde bimulyako ssente. So ekyo ekikolwa ky'okuvumirira abakozi oba ng'alemesa ffe kampani ezivuddeyo, oba ffe kampani ya Right for Maids Association evuddeyo eranirira eddembe ly'abakozi abali eyo abali mu kubonaabona mu biyumba, saako ne kampani ezitwala abantu ebweru, kuba ffe tulwanirira ddembe ly'abakozi, tetutwala baana, naye tukufunira kampani eri registered n'ekutwala ebweru, ne tukola follow ups. Abakozi mbakoola mwenna abali eyo ababonaabona, tebakusasula musaala, mukama wakuba tosirika. Genda ku social media handles, tubeerako 24/7. Rights for Maids Association tujja ku replying. Enamba zaffe kwezidi. Rights for Maids Association Uganda.
So nze ngamba omchala Fullfigure yandye tonde debuli Kadama aliye bweru sako na aliye eno kuba na ya kenyini alikobe ya sivisiza ebigambo munange ngeri jendi omchala mulimu ebigambo nga nze omchala soa Bifulumya okitegeera kuba oli ayinza okugamba omuganda omutuufu ayinza okugamba oyo mukazi tajja kumpa kitiibwa kyaki ky'obukyala so nze ndi mukyala sisobola kwogera kigambo kyeyogera ne videos tuziina era tusobola okuba sharingirako nga we muli wano ne tubalaga videos ezo tuziina ku masimu gaffe era ne Bakadaama bangi abali eyo abasirikidde nga baziina ebigambo ebyo bituula ku mutima birina engeri gye bikutuulamu n'owulira ng'obulamu tebutambula Nwa wandi bado oyina amanya agakola walai ya Mungu ngowulire suubi liweddeyo so banji abagenda ne bakomawo banji abatufaake eyo nga tetumanyi abamu ne babazza nadda si bigambo byabwe njogera kukubona abona kwe bayitamu okitegeera mystery eyo nze nkugambye nti nali mbaddeko Kadama nali nkozeeyo so I know what they go through okitegeera nokolaki notuyisa obubi Bakadama anti kampani eno wejjidde eze kulwanirira ddembe lyani by'omukozi tebakusasula musaala mu bujjuvu ffe wetuli okitegeera oyina properties ze waleka ne Uganda naye nga tewali muntu akolera follow ups ffe wetuli aba Rights for Maids Association Uganda tulwanirira wano saako n'abali ebweru twetuukirayo ffe kampani eno y'omugaso gwayo so nkoowoola buli Kadama ali eyo ng'obadde tolina ssuubi essuubi likomyewo trust us Rights for Maids Association Uganda munnange okola amawulire Nze kye mbadde kale ekisinga okunnuma ku bigambo by'omukyalo oyo. Kinnuma okubanga oli eri okola emirimu egyo olwana nnyo n'oyisibwa mu mbeera etali ya etali ya bwenkanya ng'okola emirimu oluusi bosa kambwa oluusi akuyombesa obeera ku pressure ate ogenda ku midiya osanga omukazi ng'abavuula ekintu ekyo kiruma banange mutuyambe mutuyambe tugwamu amaanyi. Tugwamu amanyi ddala kati naawe awabonabona ababeera nga ba planning ogenda omwana like awulira ebigambo by'omukazi n'agamba kati ngenda akola ki lwakubanga batuvuma biki biki kiringa nga agenda like ogenda mu geye nakyo kanga ogezaako kulwanirira bulamu bwo bana tuvuma agagamba aganene gensasobola nakugjayo lwakubanga oyo omukazi banange talina nsonyi otomanya amagezi Chigamba ndiye chifuna chijitoya. President Museveni simala. President Museveni oyo mulaba gakwanga abantu tusirika. Nina kubuna mungi nyo. Nyo. Nina nene tinzo mugamba. Kale nze nali muto. Naye family yange. Kwa familia yangu yabera ne mama we ebanga deni nnyo nga tebamanyi nti mama wa president engeri gye yajjamu embalala mu town baberanga eyo mu kyalo zinyabusozi wa naye kati mama we yatuukira okufiira era nga embeera egenda etereera yajja nga tebamanyi nti oba mama wa mukulembeze
Ero yo mukuru wange jyali yo mukyala gwena badde kugamba jyali yali mwana muto. Yakolera mama wa presidenti ebintu bingi nnyo nga mwana muto. Sawa zinaiza n'okuyimirira mu maaso ge singa funa omukisa n'amutunulako bw'ati ne boogera maaso ku maaso. Namubuulira ebintu pulezidenti w'eggwanga ayinza n'okutulika n'akaaba w'atudde. Nerandama nga Fullfigure ayogera, Pulezidenti amumanyiko ki? Pulezidenti nga naze nefuna w'opozisoni nemubuulira history. Nagifulumya n'abaako kyabagamba bayinza n'okunoonya ne bansibira emyaka. Kuba bye mmanyi ku pulezidenti bingi nga kubadde abantu tubeerayo naye nga tukola ki? Nga tusirika. Pulezidenti neiba waffe maama we we baali bamuzimbira. Neiba waffe. Ne bwe baali basiba ekikaali nga kyaggwayo. Baddamu ne bababuza ku ttaka lya jjajja wange. Senga wange bwe bamala okugaba ebibanja kati. Pate yekyengulu mama wa pulezidenti webamuzimbidde amaka ge we gali waliwo ettaka lya jjajja wange nga yaliwo abaana abawala kati wabeerawo senga wange omu n'agamba nze ekitundu ekyange njagala kitunda abawala tetubeera na ttaka era n'akiguzaani n'akiguza Amos Kaguta kubanga era Amos Kaguta ye yali aguzaawo we baali bazimbye amaka ga mama waabwe then n'addamu n'amuguza senga wange n'amuguza we baasimba ki olusuku era mama wa pulezidenti w'abeera naffe we tukola ki we tubeera kubanga engeri gye yajjamu bwe yajja n'asengawo teyaddamu kuvaawo tusembera baabeera naye ebbanga ddene nga tebamanyi nti mama wa pulezidenti awulidde mbeera bwe yagenda eterera ng'eterera si kwe kujja Amos Kaguta n'amugulira awo n'asengula abaaliwo ne bamuguza nibamuzimbirawo amaka bingi byemanyisa oyo omukulembeze w'eggwanga n'omwana yalabirira maama we ebbanga eryo lyonna balyoke batuuke ku mbeera ennungi eyo kati mukyala mukulu yoyo gwe nabadde okugamba gyali kati yapozi naye nga we yalabirira maama wa pulezidenti yali mwana muto bingi sawa zino kyoyinza okugamba pulezidenti oba n'okigamba opposition n'akimubuulira neyeebuuza kino ekigambo opposition yakiggyewo naye ndaba nga Fullfigure ng'ayogera n'ono omusajja ono gwe batta n'ekiggunda yali mu mmotoka n'ekiggunda oba yali escort we ono Steven Mukasa yabeerako nnyo awo omama wa pulezidenti alyoka atuuka ebiseera by'okufa Steven Mukasa ye yali abeerayo ebiseera ebyo gaali magye ga Salim Saleh nga bambala bukofiira bwa redi nga balinga ba military Steven Mukasa yali abeerayo ne Mwesigwa nga be bakuuma omukadde bwe yagenda e Kampala eyo n'alwalirayo n'afa babeerawo akaseera katono nnyo ne babakyusa Steven Mukasa kwe kumuziika e Kampala ne baleeta amagye amalala nkugambye mama wa Museveni abeera wano amaka gaffe gali wano kubanga ebbanga ddene we yajjira nga tebamumanyi n'abeera n'abafamire yange nga tebamanyi nti mama wamukulembeze okutuusa embeera bwe yagenda etereera ne bamugulira awo ettaka ne bamuzimbiramu amaka era bingi ky'osobola okugamba opposition n'akimuvuma neyeebuuza kino ekigambo yakiggyewo ne bakunoonya we bakukwatira gw'omanyi gy'osibira naye kati bendaba nga Fullfigure ng'ayogera ate nze simutya Fullfigure aba tusisiisana tugamba nti kati twevumu kakuba nga nze eryeno nekolera kasente kange buli omu omuntu alina okubaawo awulidde naye nga sinza omuntu ali obubi ennyo naye ng'okugamba nti nawe oba oyagala akasente ng'akako kubanga ebya famire yo tebikola ki tebikugasa oba oyagala akasente akako nga gwe ng'omuntu naye kati singa ndibwaka nga ntudde era saagala muntu avuma Kadaama kuba obwakadaama gye butujje fetumanyi kwa sigenda genda wa Fullfigure mpe emmere sigenda kugenda wa muntu yenna mmusabe nti nasuze bubi mbulira panadoledda kati lwaki bwe mbaako lewo omuwalabu ng'asobola okwegulira panado osobola okwetuusaako kye njagala lwaki omuwalabu simulamya nga Katonda.
Tada mtu manjira wama. Mwafidiyo, njabu kukulira kato. Peka tinienda kula na njabu kukulira, insha Allah. Echo chia kukuli deshe, echo gie mazima. Inze, mama president ya makari gari wano, agafe gari wano. Kubanga noge ndo mugulira au, banga dene nyonga avira wano. Ngavira mubantu wangi. Mubantu wa familia yangi. Avanji wafa. Na sister wango yojari katika kula. Na yebi sera mama president wa yavira wonga amulavirira. Yari mwana mtu. Nii katijari mkazi mkuru. Hakadi ya mezenevi. Awulidi. Binji. Chosovolo gamba opposition na chimuvu. Na chimuvu. Na yebu zasi na shigamba ya chijewa. Anama nye chintu shino niba kuna nyeleza niba kusivire niyaka. Lua kufati tasirika. President, president, president amulavi dewa no mbirunji. Amani background ye. Fullfigure. Nchimani najo urira. Nde Kadama. Nse kubulira nse mkwano kula. Lekira utuvuma mkwano. Lekira utuvuma. Fetukula. Ate suliva ntuva uvuna nizibwele gwanga. Ito kusoka shabi. Na uriro simu gwanga. Kadama. Mukamau. Chobo manya njagala kwa ulira. Njagala kwa ulira kubigambo vizio tuvuma sewa Kadama. Mukwano. Ukufa na liwe chimanyiti Kadama ye najari. Mukamau. Bogo gama ti oli chief advisor wa president. Kadama ye najava na akuma. Awumu so. Mburi mwezi. Ngatana wa kusindika sente Uganda. Basoka musala kwa sente za government ya Uganda. Ezi sente zidagawa. Sige basasura guwa tuvuma atuasalira. Kadija gara kula ganti Kadama mtu wa wuna njiwa. Mtu wa beyi. Tuwa ina na so mzira jiranya. Chobo manya. Ena tudamu kula interviewzo. Nyugata mba Kadama. Wabangu kula interviewzo. Kula interviewzo zo kula. Wajubelezi yopilako. Umare. Kadama jawa. Mwinterviewzo zo kula. Walimukozi wa government. Wandivadesha kula vila keri ye Gwanga. Hizi ni President Gwanga. Taini ya ruko. Taini na mtu Gwanga anakola. Tavu nili ya namine moja abantu. Okuja ha supporting of supporting ya gambabuli. Omusa ino kula kule chitakuli. Na ya tepe ufumili ya ulezi bantu. Oya kala vade Uganda vade. Avalindi. Napa wala vade Uganda kakulogu wa malayo ubususe. Omani. Kujanja miku ya njiwe ya wante ingira mawanga. Gama wala bu. Buli runaku. Muyuropu. Umanya vata wa ingira yunga wana Uganda buli runaku. Baiti nivu. Kati ya babatu wana. Agama wanga negagala u negagamba kisha gaba na Uganda busi zawe president aiza bali sasi gugubu ulaba bamu yamba chokula virako Gwanga yonaba liba yigenda kusaininga contract na Uganda bawa sente mega aweja kato kugami na Kadama chentisha beyi elie Gwanga. Ewa mtutuka netukuwa vila uwefufika uwe netukuwa vila Mkkooti, mumateka. Gafusiba, kubanga kuli nilida dendeli ya mtu. Itisoka sabi ya mafetu uwe msolo, goto ina showa uwaji. Chicho ina, profate sijo ina. Gwende company zemtuala vantevuru, uwe msolo. Zisasura license, zisasura revenue, katenga uwe. Nsi ya leta. Uchoku wala mpe Kadama. Tuo ina wajira ni Kadama. Ila Kadama mlago duke na uku duka kubanga. Muntu wa beyo. Ilie kubanga. Wanunalaba o wala mpa kezi. Togenda kumuwavida. Kubanga ya kufumazi walio yamba de kumukolo kwa muozi. Mwela wabagude kufairo yene zahara. Toto wabawavide. Manyano kufuma dayana na batazi. Hati gusunga cha kufuma. Nobena noba wabida. Bati obo dedende di. Na hika tifate wa Kadama wofuma. Abata kurumba angaku. Abata li nawe mbubizi nisi.
kati bo bwe basituka ne bakuwabira ate nga sabbeeyi eri eggwanga kuba balina ennyingiza nnene nnyo eri eggwanga ate ng'oli loosi Fullfigure oli loosi eri eggwanga ate olina kaki Kkooti akusinga emirundi 10 weetunuulire oddemu omutunuulire Kkooti wabbeeyi Kkooti muntu wabbeeyi bwe muyitanga Kkooti gyemanya ge mwatukazaako naye ng'ate buli muntu yenna eri akola abeera Kkooti naawe bwolina woli Kkooti naye olwo obutamanya lulimi n'obutamanya nnini eri ya kigambo ofagaasama weddeko toddamu kutuusa mu interviews ez'oba okola kola mirimu gyo lwanala bya bufuzi byo Bakadaama beesonyiwe balabe bulabi aye n'ekirala kulabula kati nsaasira oyo nannyini kampani simanya suula moto oyo ayakuweerezeeyo kampani ye nti omukolera obulangu kuba kati tujja kumala kola interview nzireko onvumi Kkooti nzijemu eyo kampani yammwe nti nzijagulamu mmotoka ate nno njagala okimanye Kkooti yenna gyava n'akoma ayine ssente kababe base Kkooti kababe Bakadaama bawala bayine ssente naye abantu abaagala ebirungi baagala ennyumba ennungi baagala emmotoka ennungi kwika baagala ebintu ebirungi kuba kyekyabajja mu nsi yaabwe bagende mu mawanga bakole babe birungi naye kati oziizeeko obuvumi onjolonzi ate omaze okubira akalango ka kampani y'emmotoka ddaladdala mba najja mu kampani yammwe eyongulemu emmotoka eyoyo ayakuwa ogwo omulimu ali mukukola loosi kuba sisuubirayo Kkooti yenna agenda kujjamu eyo kampani agulemu emmotoka bw'onooba tokyusizza ne nannyini kampani oyo gw'okubira akalango oyo ng'okola zi interview ali mukukola loosi kubanze bwe nva e Dubai oba neva Tafu oba nevaawo oba neva America ng'ajagala mmotoka ate nga buli nnaku ovumirira bankuba kyeyo beza sijja kugula mmotoka mu kampani yo ekyo ky'oba omanya weddeko omukwano oli mukazi mukulu yogera ebintu ebikuweesa ekitiibwa n'emyaka gyo owulidde fokasinga kubikwatako yiyo akaana akataliimu akaana k'ozaala kati kakuwabidde mu Kkooti mbu wakazaalamu omwana kaana kikali okalimbalimba togenda kapromotingira ennyimba zaako biki biki okakwata olinga yakawamba obuwambi kamaze okuzaalamu omwana okeegaana owulidde asaati n'azuuka ng'oyo omwana ddala w'oyo omwana ogenda kuswala yenkana ki okyali kuba Kkooti owalamba oyo omwana akuwaabira omuzaala naye wamukwatanga n'omukozesa ensobi n'akukozesa ng'omukyala n'omwani mumaze okuvaamu eby'omwana ate obibuzaanize obize n'obizeeyi singa sinazuuka ati oyo omwana w'oyo omuvubuka ogenda kuswala ebyenkana ki kati ogira ekyatuwalampa si Bakadaama nno naawe ebibye bikulemeredde mukwana weddeko ne gavumenti gy'okolera eyagala abantu bakola owulidde wano amawanga bwegagamba nti tukooye abannayuganda kati situkyaga kusayininga nabo kontulakiti omukulembeze omulaba bwe yeegayirira kuba bamuwonya kinene ennyonyi zokka ezitwala abantu eyenyiriza eggwanga weekugamira nti Fullfigure oli loosi ennyonyi ezitwala abantu Bakadaama okukola buli lunaku eyenyiriza eri eggwanga buli Kkooti waazi ate bangi bangi nsuubira abantu abaasigala mu Uganda batono okusinga abali mu mawanga g'ebweru abakuba ekyeyo abali mu mawanga g'ebweru abakuba ekyeyo be bangi okusinga abali e Uganda kyojagala kukikutegeeza abasomesa busomesa abasinga baabuvaamu bali ku kyeyo batisha bali ku kyeyo badokita banaasi bali ku kyeyo kati Uganda mwasigazaki kuba bw'oba ogamba nti bakeizi simanya babawa 300-350 ku kyeyo ne bwaba Kkooti asembayo wansi wansi teri Kkooti akole batandikira mu 9
kakade okudda waggulu. Tebakugambira nti Kadama kintu kya bbeeyi. Hali madamu n'akusasulira n'omusolo, n'akugulira gwe emmere, n'akugulira paadi gye bwepaadingisa Kadama. Yawo okukwana n'amwambaza. Kati bw'oddako Kadama n'okola ki? N'owala. Ako mukwano. Ogiwulirize bulungi, osengeje ebigambo ebikirimu. Weetereze. Interview z'okola. Toddamu kussaamu kigambo Kadama. Balabe bulabi ng'abantu ab'ekitiibwa, balabe bulabi nga bw'olaba mukamaawo. Kuba ne Kadama mukamaawo. Awo omusolo. Awo omusolo buli mwezi. Ate eggwanga limwetaaga nnyo. Nnyo. Kuba Kadama n'atawa omusolo gavumenti ya Uganda. Eyinza n'okumuba kyerya. Muyinza n'okumuba kyamulya. Kuba ffe tusasula ssente ennyingi empikirivu. Bakirira omuntu ali ku kyeyo omungi omuyitirivu ng'ate buli omu bamusalako omusolo. Nga tannasindika ssente Uganda osooka kuba omusolo gwa gavumenti ya Uganda. Ne bazisalako ezo ne zigenda. Ne baddamu ne bakusala back charges ne zigenda. Ezo ssente mmeka ze basala ku buli muntu? Buli mwezi. Kati oyasama. Naawe baakuwa obuweereze ng'abantu amagezi. Magezi mungi. Wandigenze okuvuma abantu n'osooka n'otunuulira ebirungi bye bakolera eggwanga. Era gwe bw'onoolereramu ng'otuvuma Bakadama, tugenda kuwaabira tukuse mu mbuga z'amateeka leka tuvunaane. Kuba ffe tuli kya bugagga eri eggwanga naye gwe oliwo. Kuba essente ze tukola ategeeza olyako. Olina amasiikiri. Ffe tukozesa mikono gyaffe, n'amaanyi gaffe, na bwongo bwaffe. Naye gwe osanga niwedde olinga wa poliisi. Toddamu tumanyira. Gy'onooka mukola interview ng'otuvumirira. Oba olinga alinyirira eddembe lyaffe atutyoboola obutyoboozi. Tujja kuwaabira tukuse mu mbuga z'amateeka ate bakuvunaane. Kubanga ffe guli mulimu. Olinyirira eddembe lyaffe. Owulidde maama, kola interview zo z'okola. Oba olina baana bali bankubakyeyo b'owalagana nabo mu by'obufuzi, genda mu inbox zaabwe obasindikire message. Naye tuddamu kumanyira buli muntu w'osaaze. Tuyina abasawo, badokita, tuyina bannaasi, tuyina baticha, tuyina ba engineers. Bali eno baavaayo Uganda bali ku byeyo bakola ssente zaabwe. Baasoma, bazadde baabwe baabasomesa. Naye eggwanga lyakutibyabayamba, tebafuniramu mirembe. Tebagenda gye balina okufunira emirembe ate nga ne basoolinyirira eddembe lyabwe. Obamanyira ng'ate be bakuliisa be bakunyasa. Kadama ssente ze bamusala omwezi. Ze zirabirira gwe Fullfigure n'abaana bo ne bba ogw'okwayo. Toddamu tumanyira.